Kino ekisajja nze kankyokye ate tebeerayo n'amanyirira ono njamwokya ensonga nkwe. Yes, cool PROJOURN media atuma tundowooza ensonga ezo naawe ozeerabiddeko, ngenda kakulekera akatambi ako keewulirireko. Naye buno bwonna bukodyo bwa Jeno Museveni kuteeka mbeera ku Bobi Wine n'ekibiina ekya Nupu. Naye abawagizi bo bagamba byonna babikole, naye ekituufu kiri nti bo bamanyi lwaki bagala omukulu Bobi Wine olw'ensonga nti ly'essuubi ery'eggwanga erya Uganda. Yenna propaganda bamukozese bamukole buli kimu, naye buli omu amanyi wa gye kijja okukomekkereza. PROJOURN media kaka nakatambi kankakulekere olabe effujjo lyonna lye baakoze. So ng'ebifo ebyo byonna byonna nga naffe twakulunda fa osaanewo paka nga asainewo nenda kumuleka nga ivu kumwokya banange ganya amawulire genyina agataliko mpuva yokya yona isame wano kyagulanya atuliko iyo talyanga kyagulanyi talibe kumwokya fire kancho che sente zange zife na printing na ku hard copy chife chisanewu